Essula ey'okutaano. Kowoola nno waliwo anaakuyitaba, era ani ku batukuvu gw'onookyukira? Kubanga okweraliikirira kutta omusirusiru, n'obujja butta atalina magezi. Nalaba omusirusiru ng'asimba emizzi, naye amangu ago ne nkolimira ekifo ky'abeeramu. Abaana be babawala n'emirembe, era babetentebwa mu mulyango, so tewali wa kubawonya. Omwaka gwabwe omulala agulya, n'agujja ne mu maggwa, n'omutego guwankirawankira ebintu byabwe, kubanga okulaba ennaku tekuva mu nfuufu, so n'obuyinike tebuva mu ttaka. Naye abantu bazaalirwa obuyinike, ng'ensasi bwe zibuuka waggulu. Naye nze njagala okunoonya Katonda, era njagala okulekera Katonda ensonga yange. Akola ebikulu ebitanoonyezeka, eby'ekitalo ebitalabika. Atonnyesa enkuba ku nsi, n'asindika amazzi ku nnimiro. Awo n'agulumiza abo abatoowazibwa, n'abo abali mu nnaku ne basitulibwa ne baba mirembe. Atta enkwe z'abagerengetanya, emikono gyabwe ne gitayinza kutuukiriza bye batandise. Akwasa abagezi olukwe lwabwe bo, n'okuteesa kw'ab'ekyejo kumenyekera ddala. Baba n'ekizikiza emisana, era bawammanta mu ttuntu nga kiro. Naye alokola mu kitalo eky'akamwa kaabwe, alokola eyeetaaga mu mukono gw'ow'amaanyi. Kale omwavu n'aba n'okusuubira, obutali butuukirivu ne buziba akamwa kaabwo. Laba, aweereddwa omukisa omuntu Katonda gw'akangavvula. Kale tonyooma kubuulirira kw'omuyinza w'ebintu byonna, kubanga yaalumya era yanyiga, yafumita era engalo ze ziwonya. Anaakuwonyanga mu buyinike 6, weewaawo mu 7 tewaabenga bubi obunaakukomangako. Mu njala anaakununulanga obutafa, ne mu ntalo anaakuwonyanga mu maanyi g'ekitala. Onookekebwanga awali okubambula kw'olulimi, so totyenga kuzikirira bwe kunajjanga. Onoosekereranga okuzikirira n'enjala, so totyenga nsolo za ku nsi, kubanga onoolagananga endagaano n'amayinja ag'omu ttale, n'ensolo ez'omu nsiko zinaabanga n'emirembe gy'oli. Era onoomanyanga ng'eweema yo eri mirembe, era onoolambulanga ekisibo kyo n'otobulwa kintu. Era onoomanyanga ng'ezzadde lyo linaabanga kkulu, n'endaayo ng'omuddo ogw'ettale. Olituuka mu ntaana yo ng'owezezza emyaka mingi, ng'ekinywa ky'eŋŋaano bwe kijja mu ntuuko zaakyo. Laba ekyo twakikenneenya bwe kiri bwe kityo. Kiwulire okimanye olyoke obeere bulungi.